atawangaza basajja na bakyala sembera muganda wange n'okuweebwa nga towebwa nawe sembera gwe ayina olutwe emirimu gyagwotaana gamazima olwana n'emirimu gifuuse emirimu akasente kafuusa akasente muganda wange nawe sembera tugenda kusoma ekyogo ekigenda okwambulula mu koronono gamazima okubeera ng'osobola okusurvivinga mu dunia ya Mukama mu kutandikira ddala amanya n'eddoboozi bampita Dr. Kansi wa Little Dede Mumagezi the bedroom teacher muganda wange bobango limpya ku channel yange eno nkusaba subscribing channel yange eno era bwe bange kunyumidde nkusaba ojuwe ekigalo muganda wange mukotandikira ddala tugenda kusoma ekyogo ekigenda okwambululako ebisirani olutwe abantu bangi baba chawa buli rucha atono corona muganda wange omusajja akuchawa nakuwa igino omukazi nakuchawa nakuwa igino olwebisirani ebiriwo mu buno obudde muganda wange tusana okubanga twesabira tusana okubanga tweyambulula tusana okubeera nga tujja ko olutwe n'ekyokoze n'ekyotakoze gamazima bakisiba mugwe abantu abasinga bannakyala abasinga muyina abasajja nga gamazima abasajja bayina abakazi abasukka mu abasatu ddala abasiraamu yegwe ajati mukuru ajati mukuru gamazima otuza butuzi mabete gworoza wamala ajati muto bamugulira motoka bamugulira mapoloti bamugulira boli kimu gworya wotudde wofudde fala okweko tulawoza tinno we bakuyita tinno yegwe baba wabano yegwe mukuru wabano noza tinno buli kimu kiba kiwedde nedda muganda wange twefeeku otunapa twefudde ku ogenda komekereza nga buli kimu kitambula bulungi mu buno obuddo omusajja abulankana atasyasula waka asula mu bibala asula mbakazi balala naye wepuuza kiki ekimusuza mbakazi abalala nga buli kimu wokitunuuliro kiina weziba nfuli oziina muganda wange weziba nga amazzi gamazi mu buliri obutobya stylo z'omu buliri gamazi mu zitegera naye omusajja kiki ekimusuza ebweru wayina okubanga waliwo ekisirani waliwo olutwe waliwo abafuuyira emindi okwekutula mu buno obudde leka tujjika ebisirani ebyokubanga batuzinira obwereere mulimu abantu ababe bazinira obwereere ng'oliba muzinira bwereere bamukabalira bwereere ng'amazima ng'omusajja amuwa enkumi ttaano n'amugamba gamazima nze nnina naye ng'ate sente ziyina mpya n'enkadde abalala mu buno obudde kago zitandisa okwetwala omuba boyfriend gamazima boyfriend n'abeera nga tasobola kuwa wadde ekikumi nga toyina mukisa gwa kuweebwa ogenda okomekereza ng'agamba kankuwerekereko akuwerekerako katono gwe n'otambula olugendo lwonna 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 paka wono otuuka gamazima biruma ebintu ebyo kubanga bakozinenda bwerere ng'ate ogenda genda mu kibada nga weetaaga okugula paadi tweyambulula ebisirani tweyambulula olutwe tuyambulira okubanga tebatuwa era tweyambulule buli kimu mu kutandika ddala funa akakalamu nkusomera eddagala lino ly'ogenda okufuna obeere nga osobola okweyambulula mu kutandikira ddala ogenda sooka weeyambululeko ebisirani byonna otya ogenda funa gombolola bwemala funa gombolola funa akataasa bwemala funa akataasa funa omwenge omuganda naaba ng'onaabira mu kifo ky'otanaabiranga muko onaabe ogambe tinno kano kataasa njagala kantaaseko ebisiraani obutaweebwa okubeera nga banzinira bwereere okubanga nnina abasajja baavu okubeera nga siweebwa okubeera nga nkyayibwa byonna byonna njagala biveewo okuva kati era gono gombolola angombolodeko bino na bino na bino na bino nga wembi kusomedde gomanya ebizibu byo era ogambe guno bbanja lya mwenge liggwa na mwenge weziba nga mpewo z'ekikazi ezinnemesa okubanga neeyagala mu dunia ya Mukama ogabanga malogo masindikirize ogabanga majinne kyo kiseera gaddeyo nze neekolera ebyange muganda wange gagenda kuddayo kati w'onoomala ogenda funa eddagala lino ogenda funa nammuli omala ofuna nammuli ofune omuwanula omuwanula ofuna omuwanula gwe gubeera gonde ufuna omugje omuwanula omala ufuna omuwanula muganda wange ofune mukisansanga omala ufuna mukisansanga ofune musimba nyiriri abantu balina okusimbira ke nyiriri muganda wange omala ufuna musimba nyiriri ofune gunde ofune ki ofune segula bomala ufuna segula muganda wange ofune ekisumuruzo omala ufuna ekisumuruzo muganda wange ogeda ufuna mukabira bomala ufuna mukabira kabba mutima tumwera bilani kayayana nena mulito mwera bila ogenda kunaba eddagala lino nayenga olina ababulirunaku linave enaku mukaga nga ero ogambe kino kisumuruzo kya mukisa oba kino kyogo kya mukisa kinsumululako bino na bino na bino bino njagala kino na kino na kino njagala kubanga mpeebwa njagala kubanga nganza njagala abasajja bansimbe nyiriri gamazima nga buli kaseera bansimbirako ennyiriri era nga banjagala
ABCD nga wobimanyi byonna. Muganda wange nabire na kumukaga omusajja agenda kudda eyagenda omusajja agenda kuyayanira gamazima ba ex bagenda kudda nawe wewunya omusajja agenda kubanga kuwa sente nkujukiza ntunde eddagala yamazige kyala nabaga eddagala yamazige kyala zibe na kubiringa samulanga munyarwanda ntunde eddagala lyamanyige kisajja eddagala lyamanyige kisajja nazo zibe na kubiringa ozina noze naba kuyita omuzinyi wemmana ntunde ebizigo ebijjako bomugaba ntunde ebizigo ebitereza olususu ntunde ebizigo ebyerusa ntunda ebizigo ebitereza face no fa kachi baby ekito ntunda ebizigo ebijjako embalabe muganda wange ntunda ebizigo bijjirako sabuni ne oil biba bya mitwalo 5 bakolera deliver ne babikuletera ntunda eddagala lyokubanga tebakuzinira bwerere n'obeeranga gamazima owebwa ntunda eddagala lyokubeeranga we baba bakochawa ngo yagala kukomya omwagalo lwawo zibe na kumukaga ngo omwagalo wawo amaze kukomawo ntunda eddagala muganda wange lisala olubuto eddagala eritereza akabina eritereza ebbeere muganda wange ntunda eddagala lyokuweebwa eddagala lisika ebigaaga muganda wange ntunda bedroom issues mainly era ntunda ekyogo ekyomukisa ntunda eddagala edireeta bakasitoma ntunda eddagala lyokunoonya embaga wobanga oyagala kubeera nga oyagala bakukuba embaga ntunda eddagala lya supaloko omusajja n'abeera nga gamazima tumutamiiza buyaga gamazima n'abeera nga yinayinayina yasiriwala siriwala nga yamanyi mukazi we mu duniya mu nsi yekka yekka yaliwo ntunda eddagala erijjo omusajja ku bwenzi ntunda eddagala lyokubeera nga omusajja tasobola kuddamu kuzaala bali nsonga nkulu.